Omukyala Ann Taylor wa SB4 bwati bwagudde mombi bannange. Uli eno kaakati wabula Kasuku akomye ku Tamale Mirundi Junior bw'abadde ayambalira Muzeyi Magala ate Bobinyo wabula ate ye Calvin Kayanja zivuddeko ku Tamale Mirundi Junior era bwati bwamutegeezezza. Wabula ye Eddie Mutwe yeetonze era nga finally bakulambululidde kiki ekyagenze maaso wali nga omukulu atuusibwako obuzibu. Nina mangi nnyo agasinzeko wano una oliko Efren Habiyuji dia wange consistently fine subscribing atanaba notification bell jiseko video zije joli mubudde nga bulijjo tugenda kusooka kulikinga video kikulu nnyo bwe nti omba ntandikiddewo buterevu n'omuyimbi Awilo munnange yajjajjukira era nga agenda abayimbi abamitinga ab'enjawulo kakati Etwisa Musuuza ono ali bizo oba kiki tamulabako ate ng'omanyi munnange omuyimbi ow'ebweru aba amanyi Musuuza munnange abaddeko ku TV emu bw'atyo n'awalirizi wano okwogera Oluganda n'agamba nonya kwa Awilo kantu kano katambude nnyo agambye bw'ati kati ne ate tubire nga tweyongerayo ogasinzeeko wano nonya kwa Awilo kezo obatechi Ebanga. Nga tewali kye bamukola that is air Dr. Hamza Sebunya Kosarama Namakula munnange bwati bwabazeemu ejjuka emabegako yeetonda tonda mwawo naye nga abategeezezza bwati kati ne tugenda. Okay, it's okay. Nali nzeemu boogera ku Hamza ne Rema. I gave them their peace because that's how people who went to school do. Era najano Hamza ne mwetondera because I'm civil. Neto ndera Frank Gashumba, you remember? Navuma ko Frank Gashumba. Nene tutula ne Frank Gashumba. We sort out our differences. In fact, Anko Gashumba yaja na waka. I remember that day, Frank Gashumba came at our home. Naga mama mange, namugaba yu, juni ya mvuma. I told Frank Gashumba what really annoyed me. Evyo netubiogera ko nebigwa. Era every time Gashumba linga tata wange. In fact, in one of the people who loved my dad, Frank Gashumba, he loved my father. Frank Gashumba yali ayagala tata wange. He's a good man. Netonderako full figure, you remember? Because natukeseranga ebyentalo bintabi. Nzawe tukeseranga, I'm tired of wars. Nengamba yeba na. In fact, I apologize to Amelia. Remember Amelia Nambala. And Amelia yaja mulumbe na pa send. Amelia was there for me. Amelia ino mutima omulungi. Era buli alaba Amelia Nambala mumunebalize. That lady was there when I lost my dad. Every day yajanga that one send. Amelia is a good woman. Era Amelia nkutumiddeko nnyo. Nasoka ne mmuvuma. Ne mugamba Amelia. Obufumbo bwa kale wadde nali njogera mazima because I was talking the truth na abantu abamu amazima gabaluma kati nyenda ne netondera Amelia. Today me and Amelia we are very close friends, so please saagala kumanyira. If you attack me, I will abuse you. If you want peace, we continue. Mubufunze abadde atuyisa mu listi y'abantu beyavuma n'abeetondera naye omwana Junior. Wabula babaddeko n'omukulu Kasuku wali ewa Kasuku ku channel ye munnange Junior ng'ate tadda mu kutandika kuyita Muzeeyi omulenzi. Kasuku amugambye nedda tekigenda kubeera nga kikola Junior bwe bati kattini nnyo kensazeeko kattini nnyo then ate nkwe mukwano omuliro guli mu maaso awo then nina Eddie Mutwe yeetonze wabula ate biki ebitufu ebyaliwo kyekyamuleetera okudduka mbiina aptop aina byatuwa mu maaso awo nina omukyala Ann Taylor bwazigudde mu kasooka wano kattini tugende.
this young boy, Magala. Junior. Are you going to let me speak? Anti uliriza. Ogenda kunde kaa. Ogenda kukiriza oyogere. Chenjagala tukole betuti. Magala tomwogerako muleke. Ye yanjogerako. Okay. Can you talk about him nga tomuvode? Kuba challenge nini debate Junior. I am 100% behind you with whatever reaction you're having. The only challenge I'm having gwokuwali woba vumira at kakati awoka okawe nino obuzibu chenna kugambye oyino obuzibu nga gwe we bali batudde ku program okuvuma tata wange nga sinaba na kumuzika lwati to wabagamba nedda naye echo nachogera nawe it was their choice kugamba anti guma it was balekera ignoring it was their choice that's your decision balekera ignoring that's your decision not mine. Okay, but debavuma. Ah. Wala di mzee magalabo mwiti and this little boy. Kasuku. Obeo vumi. Kasuku. When they sat down, kushoya abu. To belittle me, to talk about my dad, neba mvora, magalanatu kanuga, mati mvora mkazi inga yamba deburunji, kukufiru wakwa bawe, 90% yabamuse. Koche doche saba zonto, ogama mama junior, neba seka. Please, what they said that day, okay? I'm replying what they said. And give me a chance to reply what they said. Wababa tuvuma temuba gamba ko. Wrong is wrong. Tichichamu chibatichamu. Junior, bababa yogela kumama webi bintu ngabo ogambi. Umanyi kakati kugambye Junior talikoma muzeyi Magala yavuddeyo naye taina cheyogedde ntanaba kuberanga muddamu biryawo naye nga munange Calvin Kayanja ate tamuyingidde katumujjo naye tugendewa Edimotwe tugendewa Ann Taylor then Namalala dia wangi aptop wali maso awo haina tena ye biarese kuluna tusoke wantugende plandi mulekwa abantu plandi mulekwa tuliko Oslo Gardens wana Entebbe nafe tugenda kulya kumabugo tenyanga chetino no munene Saimo tuli mukulya kumabugo nyese chagabanje tuli mugasanyao tuli mugasanyao banafe tamale mirundi Junior ense kusunga nabo bolaba abaseka boloza anti basanyuse ngomazo okwewanira mu bwamulekwa n'okujajjatta n'okulaga amalala ku lw'okufa kwa kitaawo amalala gofunye ku lw'okufa kwa kitaawo kweyita Proud Mulekwa okujoga abantu n'okwogera obubi abo bonna b'obyogerera mu tolowooza anti basanyufu bwe bamala okujjako kamera zaabwe nga mwawukanye bakugeya bakugoya ku lw'enkuza gye bakukuzaamu. Kubanga teriiyo gwe nalinda bye yeyagalira mu kufa kwa muntu. Amazima ga Katonda muggulu mujja kutulowoozesa bubi. Ge mazima. Fenna tuli baana b'abagenzi, tuli baamulekwa n'abo bakutunuzaamu kamera. Ne simanyi ssanyu gye ndijja kweyita Proud Mulekwa. Na kujajja takola katemba nga kitanga agenzi oba omuntu wange. Olaba tuina ndize tubayita moment of silence. No sirikiriramu ebyennaku. Kubanga omuzadde tagdika ogwo kifunamu otya katemba n'okujajjatta. Nze Proud Mulekwa. Omulambo wagufunamu essente wagutunda. Junior so chokola kikyamu. You my brother, you my friend. Naye abo bonna abakwetolodde bwe abaseka busesi. Nkimanyi baagala content abo n'omulambo bagujjako content. Ne malaya bamuwa omuliro. Bwamala okufuna siriimu. So bw'oli mala okufuna ebizibu mu bino. Kabibe ebizibu bitya era bino bibagenda okukukozesa. So kituufu saagala ogwe nga nkulaba. Amazima ga Katonda muggulu ky'okola kikyamu. Sifuddeeyo ku bano b'oyisaamu ggaali aboogera ku muzeeyi oba ggwe. Abo oli mutuufu. Naye ekintu ky'okukolera amalala mu kufa kwa kitaawo, kutambuza amalala, okwogeza amalala n'okweyita Proud Mulekwa. Kine kifana nche kituwa. Teriyo muntu afiirwako uwe n'atanyiika mu mutima. Gwe wabaki nkuza kikaaki eyo. Nkuza kikaaki fenna tukuziza abaana bubinzikiriza.
ni mama okunga kwali kususse tugenda okwita proud mulekwa ntio happy eh yeah? Happy because of your father is gone, so that is beyond the stupidness. I will tell you, if you can change, change. Na ye chocho na chokola. Okuja jatiri ya nokola katimba. Dinyali achita au, kufaku achita au, it's long. Ndabi la dalanga, agenda mui samwe gari. Hii, ya jamu gasiri mkwanu go na wetone sipa. Na kuzino ayo gira guawa. Nenga buwati wasodo kuiranga amtegiza. Nenga, mwensoka ni kuisako wano. Omwami Edi Mutwe finally. Yavudeo, ila nabako uchayo gira. Kunsonge yo, jemufude insonge. Tsokila dala, agamba, akatambia ko, jibaka kuatide wabade ulabachilala. Agamba, oba wegendi. Za aba kwa tide saidi eno au musajja nga tanaka suka kintu basose kubanga aba mugoba era Edi okudde mabega yabadde agoba musajja mbunga amubuza mutukubira kikati mu process egenda ebangedda naye kachi kunyonyole tugende akatabira kalabye lage legate Edi ze fusesi naye ababadde no mu view eno bakiraba bulala naye ababadde eri bamanyiche nabadde ndiko oba okitegera nga ngoba musajja oyo ni mumubuuza kikyatukubira yansonze mu kimundu nansonga mwati nange kwe kudde misinde ate omuntu addusoko mawo ledda bwatyo ye mbwategeza wadde nga abantu bagifudde ensonga ennyennyennye nkulu ye okutandika n'okubira nga bamwe basaba principal amutunulemu yandi banga ya banange wabula ye aptopu ku Edi Mutwe uno aina byala mbulude wano wabula nga tetuna agenda yo muganda wange masa wa aina byalese katoke tuulire wunga miki atunyonyole chatuka okuluna kolo olwa muganti muganda we akubidwa then wali ate tujo antira tusembeyo ne aptopu aina byalese ku nsonga ya Edi Mutwe lwachi wadu muguze na kuzo mwezi nga mali furu zidei. Hey. Kakati nengamba ate ko ye afuluzide bera mu Apple nawe simanya first Apple kanengamba esimu nedda mu nevuga nenji kuata kagungobo manyingo linga awunze nenga tonda bagena mu moment eri kati kwe kumugama hello nagama Miki nali nkulimbieko kati jukira wali nerinya nabade siri fudde nako kwe kumutu nulako nga chali wange na musevinga kona muko mamu hita sula ha ni mugambo kakasa na mujieko buja ni mkubira Johnny manager Bobby yenyini nanga ni mugamba uwa ichichechi gena maso kubanga ngandaba tiwali ya mkubide kujie nange munda mkubide na akabaku simu bangambi chibandaba mkubye bullet ama guru ni mugamba aliwa ndiyo bulindo kati bulindo kyanzide mugundi engeje abera agenda nyo country nabade ndoza walange yo guruguru nengamba kakubire Nubiani nenkubira Nubiani nangamba mwana bangambye bamukubye kozi bagambye toli naye ko ya asiri naye kakati atende ndabajoni nga nkubira nenso kanzi jako Nubiani nenkwata jo nangamba mkuu wa kugana driver we bangambe bavamu akapase idiawo na yeba mutwala nsambya ningamba binono bibi serious na bade nabona balesawo na balale moto kabaji bukide bubuki zombe we ebi byo badoka ndokusima sene no bivako Tutunyumya kirala nze mwana ku musayi gwange tunyumya kirala ebyo byonna nabo kiba kivulu ku kigende lombi 10 ku kinacho ebyo tunyumya bilala neji vuga balaba bukide mbukire nze ya sosyo ne nsambia nabade na katuka ne manager John na katuka twaise banga dene no mukuru nene bamuleta ne bamutwa ne bas Ikitegeza mu mwa musose nayo Ya nze na musinze na basose obonna Good enough abade bakubide doctor kati doctor namusanzeo kane tendo ko communicating ngane bano nga bamuleta Bwacho Mickey Wine bwatu nyonyo dolo na kolo werwali ku side ye nayanga katoke to Joe and Taylor then mkugambye up top ainabyalese kunsonga yo mkulu Edi Mutwe munange
tuba de tuliawo. Nga Rwasa. Nga teka ibifananyi echifananja anti ila nalungu wa SB4. Nga agamba mbu zino figa za mu. Mbwani uno, uye mchala wani, zino figa za mu za danyo. Bana, naenga chechi kuza kumukoli, utandiko kubira nga. Bana mamwe wa dedembe, chino techisiza bulungi bantu, nebagamba na Rwasa, msajia mkulu na ina ya asuka, mbira buwetio buwetambude kusaidi. Eze naenga, buwenku zako eno up topo, manyomu lilo guwade gukoledi, kusonga ya edi, up topo agamba tugende. Ndabi ya bajega jega banji, nabage zako kuanda maininga edi mutwe. Omanyo uzibu mwuraba nyo filimu. Lokuba muveyo nga mazo kulaba filimu. Ngolaba wasechuli tatadeyo mugo nga masasa gaba daga mukama awe. Nga waga mkuwa mugongo. Okeza kwa kuprotecting nga mukama awe. Katino jeri obu jega jegabu. Oyagarubu apuraing amuri yo life. What do you know about security? Mu security safety first. Buobo ya garo kuprotecting nga mukama awe. You have to make sure that you are alive. Kuba uofunilo uzibu wo na. Ogeda kwanguiza omulimu. Aba zokuro burumba ganyo kumukama awe. Okubela nga abamu maririza. So safety first. Yes, ngenda basa itingireyo scenario zibiri. Ka video nandi kataddeyo na yoro wa community guidelines bayinza okuje video yango. Jagenda ku YouTube okanonyo okalabe. Rubarumba Donald Trump. Shot ya soka. Aba security service basoka kutekinga cover. Kubeyo shot ya soka nekanga buli omu. Kubange belane expected. Tewaba waji subira. Basoka kutekinga cover. Ne mukama wabwe nali okatekinga cover. Chechirunji cho protecting omuntu. Nga tena yayi namu ku training. Kati bagenda okujecheka ngo kiri ekyasasa erisooka nga kimaze kimaze bagwamba manyi bategedde nti kati buno bulumba ganyi ne bajje ne bali okababugiriza mukama waabwe ne bamujjawo okumutwala mu safe area oba mu safe zone. Scenario yokubiri ye waffe Uganda lwe balumbagana Katumba Wamala abamulumba bwe bamulumba ne batandika okuba amasasi omukuumi yasimattuka nga tafunye yadde sasi n'erimu masasi gonna agavuga. Mukama weye nasimatuka nena asimatuka nebisago na yera yamara naona uruwaki ndi wabakola obulumbaganyi omukumi yakye yakola safety first na rolling out of the car na vayo ne mukama we nakawansi kye kirike nakugambi ndi kye kirunyi cho protecting omuntu nga ina mukuchi kuka training byonna byonna bizibwe byonna byonna senior nege no kumaliza okugwa oja kudayo ku YouTube otunole obirabe Katumba Wamala yagambe chamuonyeze yandi fudde mukumi we olw'okuba nti yakola ki ya firinga back tebane nyako ku mukumi nti wadeuda watu mwana baamusa ate mukama wo baamukubye gwasimatuse n'ebyasa he had to make sure that ali safe eri ali alive nga tewali kizibu kimuntu useka sobolo protectinga mukama we era ya protectinga mukama we abali bakoze obulumbaganyi bwe baawulira nti be balumbye kati ate nabo bazza ne balyoka badduka kati abakubanga olwedde baamumenyedda nga yakoze ebyo mulaba mu firimu najja n'agwa Katumba Wamala ati bonna olwaliro bandi badde mutaka naye nga abo balaba bali mu crossfire naye edi muto ba confronting abasajja nga abasajja ba confrontinze nabo bo bayina ebisi ba edi muto nga tebayina bisi nga tebo order je baliko you don't have to hit back ne baba provoking abatia so you have to put some respect kuba edi mutwe baba dewo balabye kuba nabo basudde mirambo gya banabwe ba kuba banabwe nibakubaya sini kauma amasasi. Mwara wa mweno mwano ye mfaji ya famu. Bosango muntu nga mutitizi. Tainza koma oku gadi. Aba ya miansi zada. Nete wali osini ye vade wonge vade mkufa. Nga edimutwe tabadeo. You have to put some respect on edimutwe. Gwomujego uruwa lera likasimuko. Agezako kwa dama ininga edimutwe. Edimutwe kubia isemu. Wakubanga gobi isemu. No kwa te chigere no chirinyamu Amerika. Wandira alide. Na hii ya koma uo. Nenga jakoma wachi manyi ne munnego babadde babera naye ku guard ali mukomera atenga edi muto yali abadde ko mukomera amanche kitegezo kuba munde iyo abasajja bichibe bakuyisam he never backed down ni wa the challenges ezzo nazo nazikoze echi zibaddewo kati botubanga tugaba midali ja abantu abali brave oyunze sinza mute kabali musimbule wakane bannamwe ngabalamu ne muzu omulambo nasigalanga wali omulala abaya myansa da kati wabaddo yagala bubaka suka akantu kali eri akabaddewo akakube ko olubuto oli musiru he had to protect himself kubaka ticho kyabadde kyekangu nosoko sasana olaba gwe sowani egwa bugwe mu nyumba ne ya tiketi nosoko otala gwe nokujira noga sowani ye yatise
kati gwaba buli omwawo yadde ekyekangu kubanga egundi bajikanyuze nga gwe mulundi buli omwe yadde asasaana kyekiri kye nakugambye kyekirungi ky'okuprotecting omuntu nga naye sibeebana abajegajega ne gwe babadde baprotectinga mukulembeze waffe yalwanye n'abuuka ne yeetaasa kati bagenda okuddamu okujja bana basajja obwana obulala obwabadde bukyagize nga bwagala kumaliriza bwe bagambye shoot them era otunula nti yabadde yakozesezza dda obwangu nga yakozesezza dda obwangu yakomyewo dda okugezaako kavalinga mukamaawe video temwazirabye so togezaako kumanyiira toyise erinnya lya Eddy Mutwe mukamwako ng'ogezaako omwanda mayininga oyo mulala mulala obuvumu bwalina mwabasigadde mwogera nampisi omanyiira omuntu abeera buli kaseera mubibaluka ng'alabye ku banne ba Ashirafu bwe babbye emitwe abafudde be baziise be batomedde gw'oyo gw'oyogerako put some respect on Eddy Mutwe's name. Abakyala n'abaami kambanjulire hajameo kakoma alombadwa hajogenda mujja wakiso enamba eri nonti 7 7 5 emu mukaga nonti 5 abirimo 7 buso situka n'ogenda ewakiso naluvule obere nga munange otereza obulamu otambudde yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kutereza obulamu mu ngeri ki wekwate Haji Ameo Kakoma akulombere dua yoka ate bibirenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.